Oluvannyuma lw'obulwadde bwa COVID-19 okweyongera ennyo mu ggwanga, okusinza kwa ssabbiiti ku Kkanisa ya Mbalwa Seventh Day Adventist mu busumba bw'ekireka kugenze mu maaso wakati mu kugoberera amateeka g'ebyobulamu okubutangira okusaasaana. Okusinza kuno okw'okuwonga kwaya ya Janiel Harvester Ministries ey'ekkanisa eno mu mikono gya Katonda kukulembeddwamu omusumba John Nyende ow'ekkanisa ya Kireka Town ng'ono akuutidde abakristaayo obuteesuulirayo gwa nnaggamba ku bulwadde bwa COVID-19. Yeebazizza Pulezidenti Museveni olw'amaanyi g'ataddemu kulwanyisa ssennyiga n'omukambwe n'asaba bannayuganda okugondera ebiragiro ebyassibwawo okubulwanyisa okusaasaana. Yavumiridde eky'abantu abatambuliza obufumbo mu ngeri y'ebikukujju ekibaviirako okwenyigira mu bikolwa ebyeko. Nze nkubiriza buli muntu yenna kuba bw'oba ng'oli muntu sikuddeyo buli wa ddiini ki oba oli wansikiriza ki tunyweze ekigambo kya Katonda. Omukadde Kasirye guweddeko akuutidde bannayuganda okweyambisa ebibala kubanga y'ensibuko y'okulwanyisa endwadde ez'enjawulo okuli ne COVID-19. Bw'oba tosobola kubirima, labanga ogenda mu katale, ogenda gye babitunda ogule ebibala. Oluvannyuma abasumba n'abakadde bawonzeeyo kwaya Katonda agirungamye mu buweereza bwayo. Olwo Jennifer Lukwago agikulira n'asaba bammemba okubeera obumu. Kirungi okukola omulimu buli mwaka ng'owongeddwa. N'omusumba William Mugerwa ow'ekkanisa ya Nalya SDA akubiriza abavubuka okubeera ab'obuvunaanyizibwa nga bakola emirimu gyabwe. Abyogeredde ku kkanisa ya Buzira SDA mu kusaba kwa ssabbiiti. Kubanga mumalirivu waga nti ntandise nakikola n'akikuusa, kiriba nga kyetaagisa okuteekamu obudde obusingako waga nti obw'omulimu, nakkiriza nti waleero ntaddemu obudde obusingako nimbako ne kyemmaliriza. Era akubiriza bannayuganda okukozesa obulungi emikisa. Kubanga oluusi emikisa gingi ate ne gitafuna. Mu kusaba kuno abaaluzira Alliance SACCO badduukiridde ekkanisa eno n'obutebe obusobye mu 7. Ensonga lwaki otyawa ekkanisa tulina kati obadde obuli mu nsi bakola tulina okubeera nga abantu wadde abaana ate nga basiza Katonda waabwe. Robina Nantale ne Damba Atadeo bakusakidde eggulye lino wa Bukedde TV.